Bino we bijjidde nga namukadde atemina mu gy'obukulu nsanvu ate nga namwandu Hajjat Masuul Ambejjo omu ku bali ku ttaka lino ali mu maziga oluvannyuma lw'abantu abatannategeerekeka okukkira olusuku lwe lwayiika nnamba ne balusaawa mu kiro ekyakeesezza olwaleero. Namukadde Masuul mu nnaku ey'ekitalo atutegeezezza nti ekibanja kino yekigula n'ebba omugenzi Umaru Luboyira nga ne bannaddiini okufuna ettaka lino baamusangako ng'owekibanja nga kati kimukubye wala bannaddiini bwe basazeewo okwagala okumutwalako ekibanja kye n'asaba gavumenti eyingire mu nsonga eno emutaase. Yasooka baagikuula ne bagikuula n'ezika okusimba ey'okubiri ebitooke ne babikuula ogwakusatu ne mbizaawo ne babifuuyira tufoidi ne nkwata eddagala ne mbifuuyiramu ebitooke ne bibanga ebitereera era ne bitereera era ne ntandika obbirabirira ebibadde bisiza ajja ne bagira ki ne babitema bisi ya Nabakooba ne ya pulezidenti ejje ennyambe ku kino abaana bagenda kunfaako enjala. Amyuka RDC ya Butambala, Pax Kalema, bino olumugudde mu matu, asitukidde munatuuka mu kifo kino okulaba ekigenda mu maaso, era n'avumirira ekikolwa kino, n'ategeeza nti okunoonyereza kutandikirewo, n'asaba poliisi okukwata ensonga eno n'obwegendereza. Twagala okutegeeza bannayuganda ne bannabutambala bonna nti ebikolwa ebifaanana bwe biti ku mulembe guno tebikyakkirizibwa. Naye twagala okusaba poliisi okulaba nti eyangu yaako okunoonyereza okwo tuzuulire ddala ekituufu. Ani yakoze ekintu kino. Ono era asabye wabeerewo enkolagana mu bantu n'akakasa ab'ebibanja nti gavumenti ebalowoozaako era baakufuna obwenkanya. Njagala okubawa standi ya gavumenti nti ab'ebibanja ng'omukulembeze w'eggwanga bwe yaakamala okwogera yongedde okukikkaatiriza nti ab'ebibanja ku mulembe gwe muli sekiwadi bulungi. Twagala okubategeeza nti mujja kubeera ku bibanja byammwe era n'ebyo ebinaava mu kkooti tubisuubira okubanga bife balinga omuntu okubeera ngali sechiwa kukibanja kye. Abamu ku batuuze ku ttaka lino betwogeddeko nabo bategeeza nti ekikolwa kino kibakubye wala kubanga emisango gikyali mu kkooti ne bategeeza nti beetegefu okuva ku ttaka lino singa babeera basasudde mu bwerufu. Abasenze bamativu nnyo era bali akitiivu okuva ku ttaka lyammwe nga mubafunidde we balaga oba okubasasula naye okubajjawo ku maanyi eyo ensonga si nnungi. Tusaba ensonga bwe ziri mu kkooti mbadde njagala abaami bonna ffe batulage amanyi gaabwe bagajjawo okusawa ebintu by'abantu. Badde nsaba okukikwatako oba mama Nakalema oba ow'ebyettaka ayambe mukadde ku nsonga eyo. Ku lw'Ekeleziya atwala ekisomesa kya Bukesa sub parish John Bosco Byekwaso yeesamudde eky'Ekeleziya okubeera ne kkobaane mu kusaawa olusuku lwa Namukadde n'asaba abaakikoze amateeka gabalamule. Wayinza okubaawo oba muntu mubi nga yayiyizizza niya muki ayagala okutuleetera enjawukana muki ng'abantu. Niye pete tuina utalo wakati wawe nabo dumikirize lave koti na salao. Joan Nabawes ne Irene Mirembe, BBS Telefaina. Webale nyo Irene Mirembe ne Joan Nabawes. Katonako lwalero, ekibiina kya boogezi bo ku mikolo kikyusizza obukulembeze.